omuntu tumumanyi tomulabanga ko nutandiko okumuwalana kubibye byayina wano munsibu tetujja na chintu teri muntu gwe bazala nga mugagga tujja nengoye batuwampe gerula ba baby malwaliro byonna tukola bikole edini ewedde mu bantu omuntu omuleta omuntu naba mukwano go enchabira ku media kulalasa hoyo junior alibu ati ninga wajjange wangi wachi toyogera ku birungi bye wanda bako lwachi buli kiseera go yagala kuogera ku bibi abantu baine birungi bye bakoze nabyo mu byogereko okabiti bane gundi ne mulungi abantu bulemi kubategeera you have refused to understand the people Ona gati uyagala nkuwe programu ku radio 4 gamba mukama awo bala mwankubire ekyo nacho ne kikuluma sikuyisa mu maso abamu yenkola ya feye emirimu tovula tukya wangadde sisobola kujja ku radio nga sogedde na nyini radio kubanga enkya tujja funa obutakanya mugambe nti nereeta bye mwakola franka ntambi oyo yereeta bweresi tituba tetubyogera kuvvoola kukakanya oba mu bubi Tuwa tuweta angira kuwa nisee tulazeko. Nise junior 9 chisa. Junior 9 pisa. Nise abanda banga mwaka nakajia kusoso media. Junior nga sipa nina wawe mula. Na hii nisee njigiri zetima. Nisee njigiri zoku we mula. Nobu tagaliza. Kakati bwene tonde de full figure mvude coach. Nisiga denga bwendi.